Eno ye programu Wulira Eddoboozi ekulyawo omwoyo okusaba n'okwebaza n'okusinza byonna mu bujjuvu mu ssinzizo lyo. Eklezia Katolika ebeera ne Sande nnya mu budde bw'amatuuka era eno ye Sande esembereyo ddala ey'okuna nga tulindirira okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yezu Kristo. Nkwaniriza nnyo ku programu yaffe Kulya Omwoyo, programu Wulira Eddoboozi. Olwaliro nno kyanjawulo anti wadde nga mu budde buno bw'amatuuka tukozesa kkala ya kakobe abasatoloti gye basinga okwambala, naye olwaliro kyanjawulo anti tuli ku St. Mary's Catholic Church Kireka nga tukuza olunaku lw'ekifo kino olwa Bikira Maria omuwolereza w'ekifo kino. Wabula olw'obukulu bw'olunaku luno abasaserdoti ogenda kubalaba nga bambadde engoye za red. Kitegeeza nti olunaku luno lwa kitiibwa nnyo ate nga n'amasakalamentu Monsignori agenda tukulemberamu gagenda okuwa abaana nga mwe muli batisimu awamu ne konfirmansiyo. Masakalamentu ganjawulo y'ensonga lwaki bambadde red. Tulokalire tukutuuseeko emikolo gino gyonna nga Monsignori John Baptist Sebayiga ng'ayambibwako abasaserdoti abalala yagenda tukulemberamu okusaba kuno. Ndi Namwanga Margaret Gikwanjulira nkwaniriza tulokalire. Yono omulabazi omwana wa Katonda zaalibwamu abantu. Yono omulabazi omwana wa Katonda zaalibwamu olwaleero. Olwaleero omulabazi ye mulabazi oyo omwana wa Katonda omulabazi Maria gwe tukokolisa atuzaalidde Kristo omunonozi. Yosefu taata tukukulisa Katonda gwe yawa ogw'obukumi. Maria gwe tukokolisa atuzaalidde Kristo omunonozi. Yosefu taata tukukulisa Katonda gwe yawa ogw'obukumi. Yono omulakozi omwana wa Katonda zaalidwamu abantu. Yono omulakozi omwana wa Katonda zaalidwa olwaleero. Olwaleero omununuzi ye mulakozi ono omwana wa Katonda omununuzi atuzaalidwa. Olwaleero omununuzi ye mulokozi ono omwana wa Katonda omununuzi atuzaalidwa. Maliko bali musanyu okumulaba ng'azaalidwa. Naffe abantu tuli musanyu okumulaba ng'azaalidwa. Bamalayika bo bali musanyu okumulaba ng'azaalidwa. Naffe abantu tuli musanyu okumulaba ng'azaalidwa.
kigambo kiri yakula musajja bene yakula musajja nti mirembe Maaliya ojjudde enneema. Ebigambo ebyo byetaaga okwefumitirizaako. Kereziya mu bbanga lyonna lyemaze mu nsi naye zebyekunyiriraku era okufiira ddala amasoka ga Kereziya abantu batunulira obutukuvu bwa Maliya oyo ajjudde enneema. Sinza gamba nti kumbi ojjudde enneema abali bano yadde nange tosobola kukingambako naye Maliya yali ajjudde ki enneema. Awulina okuva mu kusooka Kereziya yakimanya nti Maliya okuviira ddala muki mu masooka okukola efulwa muki mu lubuto lwa nnyina. Kakati mumbeere mu Kereziya byafaayo abakristo bali bakimanyi bakikuza wano nawali okuteekera mu mwaka gwadunojjo 1859 Papa yali omuddu ogwo yali Paapa Pio ow'omwenda n'alangirira mu Kereziya kyetuyita Dogoma. Ekyo ekyamazima ekirina okukkirizibwa buli omu buli mukkiriza nga kigamba nti Maliya okufa lwe yafulibwa mu lubuto lwa nnyina yatalizibwa ekibi ekisikire nekibeera ekyamazima ekirina okukkirizibwa buli muntu. Kakati ate bwe waabirayo abama bagamba nti kitya tekisobola kubeerawo. Nyaffe Maliya olwo yalabikira luugi ndowooza n'abamukumu wano waliwo abaali balamazeeyo ebuugi. Bwe yalabikirayo yasinkana yalabikira omuwala ayitibwa Benadeeta kyamuyitirako n'agenda akugira ku bakulu ab'omwoyo nawe ebibagamba nga tebabitegeera naye nebamugamba nti kale obanga ddala waliwo akulabikira bw'aba akulabikire mumubuuze nti erinnya lyo waali. Kati bwe yagenda okuddayo bwe yaddamu okumulabikira n'amubuuza nti mama waali. Maliya n'addamu nti nze eyafunibwa mu lubuto nga siiko kiri kisikire. Lwaki Maliya naye ekirikiri n'akikola ki n'akikakasa. Ekimagiro ekyokulabika kwa Bikira Maliya Kereziya yakikakasa era abantu bangi abafuneyo ebyewunyo era ng'ogyeko ebirala ebyewunyo ebirala ebiriyo Bikira Maliya yakakasizaayo ekyokubeera nga ye yafulibwa mu lubuto nga talina nti kibe kisikire. Awo no bwobanga nawe waliwo kibuusabuusa kikitya n'ennyaffe Maliya yingiriri yakikola ki yakikakasa. Osika kusigalamu ebyogera ku butukuvu abali okubya ddala okufulibwako okukola waliwo ne surati endala sagala bayinzira Qur'an naye muwuliriza eyitibwa Imurani. Erinnya lyo Imurani kumpi era nyinyi wakkulu naye oyogera nnyo obutukuvu obwa Nyaffe Maliya. Era bw'ogendako mu nsi osimanyi bulungi sikuja naye bamwogerako abantu n'ogendako ng'ettaka erawalala ojja kwesingana nga Bikira Maliya bamwogerako mu ngeri ya kitiibwa. Era bakugamba bisenga obadde wakuwulira linnya erya Maliya mu Bayibuli emirundi mitono erirabikamu emirundi ebyo gisinga obungi ojja kukisigala mu Qur'ani. Ekyo badde mukimanyi kale nabatamutegeera otegeera naye nga Maliya nabali abagenda mu Qur'ani nabo bamwogerako muyinza okubifuna mu Qur'ani ne baba bikulira surati Maryam ne surati Imurani. Awo nno tulina nyaffe eyafunibwa okuyeddala mu butondo bwa ate nga twejjuse bulungi nga n'okukola ebikoze eki tuboneredde. Musajja wattu omu yali agenda kujja Krismasi ewaabwe basinga kunera ogenda ku kyalo era nawaliwo abatandise ogenda n'abeetegeka ogenda yali amanyi bulungi aliwapaka abiri kakati kyalo alinayo owempeta alinayo ataliwo apeta
Fata njagala kuyingiza nga naye gatutwagala okuyingiza nabitugata kyandi nakiza owembeta ali mukyalo njagala neyingiza nga kigenda mukyalo ono ngenda kumuleka engenda kulya Christmas nti kakati ono omutadde nkyali ntakubirabanga Christmas mukwano gwange akyali nange mu programu yaffe Kuli Ow'Omwoyo, programu yokka awulira eddoboozi kugamba nti tukyali Kireka ku kigo kya St Mary's Centenary Catholic Church era nga tukyali ne Munsonyoli John Baptist Sebayiga atuyisa mu kigambo kino ekitukuvu. Tukuza olunaku lw'ekifo kino lunaku lukulu nnyo mu Eklezia Katolika naye nga mu buli ngeri wenna ali eyo nkugamba nti Christmas ekubye koodi wabula ekikulu kya byonna longoose ekkubo ery'omwoyo gwo Kristo atuuke ng'ayita ewantu ewayonjo. Kyalina Mwanga Margaret katuwummulemu katono nnyo tukomawo.